ogera kuna ani olunaku olwaleero? Mr. Meko, yogera kune nama ya njarehema. Nama ya njarehema usinzide wa? Nsinzide kata mchibuga Doha. Chichiche wali yetaze tukuyambo lunaku olwaleero nama ya njarehema usinzide kata. Mr. Meko, nze kuzula abagalwa bandi bali basatu. Abagalwa bali basatu wali obalabye kuliso kuliso, batobala banga kuliso kuliso. Mr. Meko, nali mbalabyeko. Abagalwa bano wali wekubyeko na bobugoma, obate wekubanga kuna bobugoma. Naline kubyeko na bobugoma bonna. Nsonga kye kuwalirizza okuzuula abagalwa abo bano basatu? Mr. American ze bazuula kubanga bangamba banjagala era bonna bansuubiza okumpasa. Kati njagala kufuna mazima dawo baba tebanimba oba banimba. Asooka bamuyitaani? Asooka bamuyita Oboy Cooper Solomon. Oboy abeera luddawa? Abeera jinja kukaluke bayita mpumude. Akola mulimu ki? Dokita, owokubiri bamuyitaani? Owokubiri bamuyita Tuwanje Godfrey. Tuwanje Godfrey abeera luddawa? Mutukula. Akola mulimu ki? Wa holding. Wali owokusatu bamuyitaani? Owokusatu bamuyita Nsubuga Medi. Nsubuga Medi abeera luddawa? Abeera Masaka Kalungu. Akola mulimu ki? Asoloza nyumba z'abapangisa. Asoloza nyumba z'abapangisa ezize oba bamuteekawo ng'omusigiro oba ali awo nga balina gundi construction gye babeeramu oba ekintu kye babeeramu nga bo bakola ekyo ekintu. Yangamba ye bamuteekawo obuteesi akolewo obukozi sizize. Bonna bonna bano bakusuubiza okuwasa? Iye Mr. America. Gwe muli owulira ng'obaagala bonna bonna toyinaako mutima gwe gusinga kwagala? Omusimu agala, ababili mbagala, omusimu agala. Abantu bano, duwachio, aluwa gota yagala kubona? Gwesa agala gubaita Tuwanje Godfrey. Nsonga chilu wachito mwagala? Omutima gwamite gwamusima na yate yanda gantia, njagala nyonyonyonyo. Amanya agange nsena manja rema, gansinzi dekata mchivuga Doha. Zewa nukuprogram ya Mr. America ukuzula abagala bangivali basatu. Owe mamba. Hello. Nsubuga. Wanyi. Abe mamba angate pekuweka weba tu. Nga weba funa akalunji bakalia na abe neba nawe. Gwe sento zidia weka. Abe mamba. Abe mamba tepatela kubira weba tu ba Nsubuga Medi. Balia neba nawe. Nadala mubisera binenu. Ne gwe sento zidia weka. Nsubuga sento zidia weka. Ni wankubadenga abantu ba isaburunji abantu ba kutende chisasiye kwe mtu omuntu wa ganti mna ye nsubu gangu mikiriza ako sente zichaganyi tewe isanga abantu ba soloza sente balala hey. Sabo tukweba zo mtimo ogo wa siruganda munanga abantu sabo bata buko mtu ababanja babanjane vitaba kuata kono gaba nae omusajja manja alinga ata manji gaba ntunti mnange oboi nogu mikiriza hey, sabo Masakami ni mjitambula biti yao nakalungu. Ni mjitambula bulunji. Uweba likula bulunji mirimu abantu basi mempele zayo na umutimo bulunji guwaina. Hale sebi na wano nangi ni msima nyo kumsimu. Necho ukulala. Eh. Chino kanchi kugambide wanaunga msajja munange. Sebi. Nsonga ze chisajyo zimanyi. Sebi. Omuntu wakabirira wano kumsina gamu ganda wange ngumikirizamu. Nawe chete ke mu lyoga menti singo badegwe muganda wange ekintu ekyo kisangi ka bantu batabuka yes sir tukwebazira kansokenze mu kutolere salamu oyo mutima ogwa wese Uganda ku bintu bye bakusima assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh yewe nayi watufunye ko ku mukyala obo okyali rubyanza ngafe sinaba olinda kigwo musajja we no wechisa Jarinze mu njano nyaka sente. Kuba twagala makanzu wali tugambale nga tumanyi nti Nsubuga Medi ye waffe. Kiche kiganye toyinayo yadde tusalama gezi. Tusalama gezi. Toyinayo yadde. Njaiya. Obe olaba mu mbere y'obusiramu. Obeera ko ne kyogamba nti Katonda wabanyambye. Mwana muwalabu ati nsobola okubira gwe toyinayo yadde. Abe mamba bebatuzala gwe toyina jali jali eh
Okay, kati kizaamu amanya ono obadde onkutudde nga sajja myaka satu moye ya todi uliawo uligundi so kati olunaku olwaleero oyo yennyini gw'olina waje oyo yennyini gw'olina agambye ekimala kimala omusajja gw'enjagala bamuyita medi omwaka guno nga terugunda bakugwa kolezi nakuzo mwezi laika ziri 16 oba 17 leka mwagalizo omwaka nga mukuba surprise olowooza yaani oyo Aisha wanji Aisha amazima amatuufu musajja munange weebali kubeeranga usalawo Aisha bulijjo mwagala nnyo bwoti okakasa Aisha omwagala nnyo mwagala amazima atugambye nti mbuli kimu kyokola asaba obeere musajja wa mazima asaba Katonda kwatireko omwaka guno nga tegunda kugwako buli wofulumeeka n'okola emirimu gyaba bakama abo bambi Katonda ala akuteremu omukisa naye kisinga okumuluma tosalawo ayagala bamwambala amakanzu naye tosalawo omwagala ng'okijja ku mutima Aisha oba just bya girlfriend kijja ku mutima. Okay, kali kamukuu oyogereko naye. Nyaba oyogerako nono. Medi oliotia? Nebolonji oliotia. Hello. Yesebo inayo Aisha wangu wanakubuza nunga matoina mukazi wenagu ya gaa. Toda kusimu yangu, ochiuli de onorema. Ochiuli de. Nyaba inacho manje chilala? Mr. Meka, wali yomu lala. Ngenda, wali yomu lala, ngenda muku lako. Na yenga manjige gosimye. Nsimi Mr. America. Unabada kusubizo kugira. Unabada kusubizo kuwasa. Bulu unji nyo nakati nakafako ogera na ikati. Esa wenu wakafako ogera na ii. Basimu ni manjaburu na kuru waleno na unaje musinzira nze Mr. America Uganda ku program jibaita Zula omwagala wa out. Kale, tugenda ku musajja omulala olunaku lwa yero. Ono kubaita dokita. Lwaki dokita wa mugata na bawuludingi. Ante abo beba soka okunjagala. Dokita najja. Okay, kale. Damo kubechira iro.